Okubikkulirwa essula 18 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Oluvannyuma lw'ebyo ne ndaba malayika omulala ng'akka okuva mu ggulu ng'alina obuyinza bungi n'ensi n'eyakaayakana olw'ekitiibwa kye. N'ayogerera waggulu n'eddoboozi ery'amaanyi ng'ayogera nti, Kigudde Babbulooni ekinene ne kifuuka ekisulo kya balubaale n'ekkomera erya buli dayimooni n'ekkomera erya buli nnyonyi embi ekyayibwa. Kubanga olw'omwenge gw'obusungu bw'obwenzi bw'amawanga gonna gagudde. Ne bakabaka b'ensi ne bayenda naye, n'abatunzi b'ensi ne bagaggawala olw'omusaayi gw'obukaba bwe. Ne mpulira eddoboozi eddala eriva mu ggulu nga lyogera nti, Mukifulumemu abantu bange, muleme okussa ekimu n'ebibi bye era muleme okuweebwa ku kibonyoobonyo kye. Kubanga ebibi bye bituuse mu ggulu, era Katonda ajjukidde ebyonoono bye. Mumusasule oyo nga naye bwe yasasula, era mumwongereko emirundi 2 ng'ebikolwa bye bwe byali. Mu kikompe kye yatabula mumutabuliremu emirundi 2. Nga bwe yeegulumiza n'akabawala, mumuwe bwe mutyo okubonaabona n'okunakuwala. Kubanga ayogera mu mutima gwe nti, Ntudde nga kabaka, so siri nnamwandu, so sirira bannaku n'akatono. Kyebiriva bijja mu lunaku olumu ebibonyoobonyo bye, okufa n'ennaku n'enjala, era alyokebwa ddala omuliro. Kubanga Mukama Katonda ow'amaanyi amusalidde omusango. Era bakabaka b'ensi abayenda ne bakabawala naye balikaaba balikuba ebiwoobe ku lulwe bwe baliraba omukka ogw'okwokebwa kwe, baliyimirira wala olw'entiisa ey'okubonaabona kwe nga boogera nti, Zikisanze ekibuga ekinene Babbulooni, ekibuga eky'amaanyi, kubanga musaaweemu omusango gukutuuse. N'abatunzi ab'omu nsi bakaaba banakuwala ku lulwe kubanga tewali muntu akyagula byamaguzi byabwe. Ebyamaguzi ebya zaabu ne ffeeza n'amayinja ag'omuwendo ne luulu ne bafuta ennungi n'olugoye olw'effulungu n'olwaliiri n'olugoye olumyufu na buli muti ogw'omugavu na buli kintu eky'essanga na buli kintu eky'omuti ogw'omuwendo omungi ennyo n'eky'ekikomo n'eky'ekyuma n'eky'ejjinja eddungi n'ekyakaloosa n'ebinzaali n'obubaane n'omuzigo gw'omugavu n'envumbo n'omwenge n'amafuta n'obutto obulungi n'eŋŋano n'ente n'endiga n'obuguzi bw'embalaasi n'amagaali n'abaddu n'emyoyo gy'abantu n'ebibala omwoyo gwo bye gwegomba bikuvuddeko n'ebintu byonna ebiwooma n'ebirungi bikuvuddeko so tebikyalabika nate. Abatunzi b'ebyo be yagaggawaza baliyimirira wala olw'entiisa y'okubonaabona kwe nga bakaaba nga banakuwala nga boogera nti, Zikisanze ekibuga ekinene ekyayambazibwa bafuta ennungi n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu era ne kiyonjebwa ne zaabu n'amayinja ag'omuwendo ne luulu. Kubanga mu ssaawa emu obugagga obungi nga buno buzikiridde. Na buli mugoba na buli atambula wonna wonna mu lyato n'abalunnyanja ne bonna abakola emirimu egy'omu nnyanja ne bayimirira wala ne boogerera waggulu bwe baalaba omukka ogw'okwokebwa kwe nga bagamba nti, Kiruwa ekifaanana ng'ekibuga ekinene. Ne bafuka enfuufu ku mitwe gyabwe ne boogerera waggulu nga bakaaba nga banakuwala nga boogera nti, Zikisanze ekibuga ekinene. Bonna kye baagaggawaliramu abalina ebyombo mu nnyanja olw'omuwendo gw'omungi, kubanga mu ssaawa emu gwazikirira. Mumusanyukire eggulu nammwe abatukuvu nammwe abatume nammwe bannabbi, kubanga Katonda amusalidde omusango gulwammwe. Malayika ow'amaanyi n'asitula ejjinja eddene ng'olubengo olunene n'alusuula mu nnyanja ng'ayogera nti, Babbulooni ekibuga ekinene bwe kirisuulibwa bwe kityo n'okutandagirwa obunene so tekirirabika nate. Newankubadde eddoboozi ly'abakubi b'ennanga n'abalina ebivuga n'abafuuwa emirere n'abafuuwa amakondeere teririwulirwa nate mu ggwe. Newankubadde omugezi w'emirimu gyonna talirabika nate mu ggwe. Newankubadde eddoboozi ly'olubengo teririwulirwa nate mu ggwe. Newankubadde okutangaala kw'ettaala tekulitangala nate mu ggwe. Newankubadde eddoboozi ly'awasa omugole n'ery'omugole teririwulirwa nate mu ggwe. Kubanga abatunzi bo baali balangira ba ku nsi, kubanga mu bulogo bwe amawanga gonna gaalimbibwa. Era n'omusaayi gw'abannabbi n'abatukuvu n'ogwa bonna abattibwa ku nsi gwalabika mu ye.